School PROJOURN Media atebo abechibina echa NUP obachite echa NUPU beyongede okuteka pressure ate kumchala atwala parliament mugwanga area Uganda amanyidwa nga speaker Anita Among chino chidiride okubanga bo bagamba omchala ono yeyavako okuwamba kwa mukulu Bobi Young atenga fena gwetumanyinga bodyguard wa Bobiwine era okubanga ate yali ava ku kivulu ekimu ekya Spice Dana ate drone ne zisalako emmotoka gye baalimu ye ne babanga bamuwamba bubi nnyo bino byonna ate omukulu Bobiwine eyavuddeyo ku page eya Facebook n'agamba nti onako olwaleero wiiki eweze bukyanga bawamba Bobi Young era nga teri amanyi wajali bagezaako okunoonya mbifo ebisinga naye amazima matuufu teri amanyi wajali security bo kituufu baganira ddala okwogera ku nsonga zino kuba buli we batuukayo ate nabo babawa updates endala nti tebamulabanga nako ate tebamumanyi nti yali awambiddwako era mu mbeera eyo abanopo beyongedde okussa tension n'okutambuza hashtag eya free Bobi Young ate mwatu mu ggwanga erya Uganda naye mbu okusinziira ku regime eyatibwabulwa baina engombe gamba nti what can they do nti bayinza kola chi na wetu batu amuwamba teri che bayinza kola faba jio kumuta ngate tusazeo ate bo bavude ne bagamba nti omukulu Bobi Young ina family nga bo we baina family zaabwe ate era ne bavayo ne bateka attention ne bagamba nti Bobi Young ye tata ataba ina okulabirira abaana be ekyo kumuwamba ate ne mubuzaawo tekikolera ddala makulu it is better ne bamule ta mukoti ne bamuvunana eje misango ejigambibwa kuba nti ye aze avola ekitiibwa ky'omukyala speaker Anita Among omuli amannya fena getumanyi ge baze bamuyita abamu bamuyita bidanjiranji abalala bamuyita mekako so amannya mangi ge baze bayita omukyala ono naye bagamba at least bajje bamuwozese ku nsonga egambibwa kuba nti ebyo byonna yajja avola la omukyalo ono okusinga ate okumubuzaawo nga teri amanyi wajali PROJOURN Media tuwe endowooza ku nsonga eno naye teweerabira omukulu Haji Mukisa mutextinge ka WhatsApp message oba mukubireko omunnyonnyole embeera gy'oyitamu asobole okubanga akusomera edduwa naawe okiggyemu enjawulo.